owekibanja ddirwa aba safe. Owekibanja abeera safe mu ngeri za mirundi ena. Land policy mu Uganda yateekawo engeri za mirundi ena owekibanja maaso okubeera safe. Era ng'ezimu ku zo zeesigamire mu ssemateeka ate endala nga ziri ne mu tteeka erirungamya eby'ettaka liyite Land Act. Engeri nnya ze ziriwa. Engeri esooka nannyini kibanja asobola okuteesa ne nannyini ttaka n'ekigendererwa yeegule. So abeera safe nga yeeguze. Namuwa ekyapa naba nga takyali bwa kibanja. Eyo engeri esooka. Owekibanja era asobola okubeera safe ng'ateesezza ne nannyini ttaka ne bagabana. Mbadde nina yiika 2 tugabanye wakati, mbadde nina yiika 2 tugabanye bwe tuti, ne bagabana ekibanja oli n'amuwaamu ekyapa. Owekibanja era abeera safe. Nannyini kibanja abeera safe mu ngeri y'okusatu ng'afunye liizi. Asobola okugamba nannyini ttaka tibannange ekitundu kye nnina ekibanja kanti funemu liizi. Nsibe liizi ya myaka 99 mbeere nga nkuwa busuulu owa liizi era abo abeera safe kubanga liizi ndagaano bakkaanya ku ngeri gy'anaasiba mu liizi asasuleyo ssente mmeka myaka emeka era ndagaano. Ekyo owekibanja asobola okubeera safe mu ngeri eyo. Engeri ey'okuna owekibanja abeera safe ng'asasudde busuulu. Era mukirinde mu tteeka erifuga eby'ettaka tuyite Land Act nti nannyini kibanja taagobwenga ku kibanja kye okujjako olw'ensonga nti alemeddwa okusasula busuulu. So kitegeeza nti abeera safe ng'asasudde busuulu. Byonna ebyo birina ebikwataganira mu kukwatagana kw'owekibanja n'ow'ettaka. So ekyasinze nti kyoyinza okujjamu ekyo enkolagano ennungi wakati wa nannyini ttaka n'owekibanja. Kubanga enkolagano ennungi eraleetera okwegula, enkolagano ennungi ereetera okugabana, enkolagano ereeta okusiba liizi, enkolagano ennungi era eteekawo embeera y'okusasula busuulu. Newankubadde nga ku busuulu enkolagana ne bwetabaawo etteeka likulaga nti gwe sasula busuulu nga bwalambikiddwa mu mateeka. Bw'oba osasudde busuulu oyo nannyini ttaka ne waba tayogera naawe ne waba temwebuuza ekitali kirungi naye kugamba etteeka lyakisibira ku kusasula busuulu. So nannyini kibanja asobola okubeera safe ng'alonzeeko erimu ku makubo agaana gonna gamutuusa mu safehood.